Jangu, kwesembera, kwesembera wano, beera wano. Gwe totya, jangu tugende ngoberera. Sound kyekyo, sound kyekyo. Sound kyekyo. No, we are kale fokasinga fokasinga wano. Fokasinga wano. Oi. Abewagize gabona bayo. Oi. Kulikayo champion. Bannange makono. Kabaka kulikayo. Nvuddeyo kiri kitya mwana? Mwendi webale kunyuma. Kati wano oyambadde sente nga mmeka? Omanyi nga tokyali wa Uganda. Simanyi oba okimanyi. Mba nnakuddamu kulaba lisiiti nga ate. Birungi nnyo, tunyumiddwa, ebadde vibe ebadde nnungi nnyo. Abantu banyumiddwa artist nti twakoze exhibition ya live band. Twabakubiddemu akaziki ka live band, banyumiddwa nnyo. Nti bulijjo tugendayo nga tukuba CD. Bafunye ku experience eyo eya music gwe ntera okukuba nga tuli wano e City. Munnange era abantu we bajja tubayimbira, naye n'omutesitesi yali mulungi, Jose yalanga bulungi nti nage otuukayo nga at least emmeeza ziri sold out. Nze omanyi ebiseera ebisinga nfa nnyo ku binkwatako, naye ate wabaawo okusiiwuuka, ffe ffennyini tuba tulina okweyambako at times. Kaze nina akayimba kempulira omwana ke yayimba, mpa ku kabuzi mbuzi mbuzi. Kati ebintu ng'ebyo olaba webijja bikula, at times biza okutacreatinga generation nnungi. Kyova ffe mu Buganda batugambanga okumala abalongo biriko emyaka n'ababa abayite, si buli mwana abeere waka nti yeetabanga mu mikolo egyo egy'okumala abalongo. So nze ndi musajja Muganda, ndi wa wano, era ekintu kyonna nga tekinyumye mu Luganda. 24 Januari, engoye nzireese muno mu keesi mweziri. Leero njagala mbambaliremu ng'Omuyindi. Oleese enkuba mpya. Gwe kyoba omanya, 24 Januari byonna mbireetedde muno. Tugenda kunyuma ate nammwe mbajumisize. Ndeese n'akuuma akanyiga massage. Ngenda kuba nenyiga massage. Abantu webaga oliwo omuganyiga massage eddakiika 10 agamba nkooye. Nafunye akuuma kange, ngenda kunyigamu massage nga tonava wano, gumamu. Wendi. Ngenda kunyiga massage gwe. Wano oli massage. Owai. Kati naye embeera eyo ngenda kuba wange bwe nti nga nenyiganyiga ku nsingo n'emimiro gino gisobola bayimbira obulungi. Kyova nalese akuuma ka massage, temunsuubira okuba massage parlour. Ebyana obigobye. Ngenda kuba nenyiga, olaba mu lubirizi wano nalese akuuma ka massage. N'omuntu osobola okunkyalira nga oyagala nkakunyigiseeko. Tukole tuti. Tambula nenyiga massage. Kali mu dola meka? Ali mu dola mpitirivu nnyo. Soko nyinge ku massage. Makulu oyinza okufa.